Ambala msiza njiba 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 sibo. Abulimu jesinzi lukulaya katabika no. Amanyi mugamanyi. Nze Lumbe Fred AK Kemiko Ali. Jino jempu mwuri deko. Ndoza ka speed mwaka wa neka diversion. Nakata mbla social media wana. Na ye mfudeko katono. Ankulika video kano. Ntageze gwanga. Nti embeera ya Ssaabasajja Kabaka. Jari mwete wumi ya digobe. Era tulimbeera likirivu. Yensonga lwaki nti teyasobodde kuwonekako ku mipiira gy'ebika by'Abaganda bwepo ne ku masaza final. Naye olw'okuba nti abatamanya ngamba bali mmengo bajja kukima nsimbi na kubeera mu nkozesaanya bwa Kabaka na Ssaabasajja Kabaka, yensonga lwaki tebasobola bagamba ki kituufu kiwone nga Ssaabasajja Kabaka embeera mwali si nnungi. Era ndoza nga bulijjo mbasomesa ne bagambye mulabanga diversion zisusa obungi ku media, mmanye nti waliwo ekintu ekijja. Daily Monitor ne mpapula zona ni TV za Uganda zitandise okupostinga ebintu ate ebyali wedda. Katugambe nga abambejja babiri abalongo abapostingiddwa olunaku lwa jjo leero. Abaana bano babaddeyo naye olw'okuba nti mu Buganda mukimanyi nti waliwo abantu abateekeddwa ab'enkizi ab'ennono okwanjulira Obuganda abalangira n'abambejja ababazaaliddwa mu ly'olulangira, so si social media oba mpapula z'amawulire. Kati bwokira nga kizze mu mpapula z'amawulire kitegeeza nti balina kibagezaako kuyisaawo. Njira baga Abaganda mwenna ne Bannayuganda mwenna baagala Obuganda ne Uganda nti tusooke tuteeke essira ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka kubanga tali bulungi yonna gyali, naye ng'ate kikoomisa n'agamba nti ye Katikkiro aliko ku ssaawa zino wasanya kalo kya lisipita Mayiga Gamulenge Jaka Wenkere talina kyasobola kuvaayo kugamba Buganda. Na uli bwe yali ku mipiira gy'amasaza nga agaggalawo yavaayo n'atuuza olukungaana lw'abannawulire emmanju w'ekisaawe n'abategeeza nti Ssaabasajja Kabaka taliiwo yagenze ku mirimu mitongole ne weewuunya lwaki teyagamba nti Ssaabasajja Kabaka yakyaddeko ewakasujja. Era ebbanga lyamala ng'alanga emipiira egyo lwaki yategeeza Abaganda nti tekijja kusooka kubanga nnyinimu taliiwo. Mu Buganda Omutanda yagulawo era yaggalawo emipiira gy'amasaza wepone gy'ebika. Naye ekitu gy'enviri ku mutwe nti omukulu no programu zaabwe mpitirivu nnyo ez'okusanya Obuganda n'okuba nti yeefuula Kabaka wa Buganda olw'okuba nti yagala kuza empologoma ento erindidde okusikira Obwakabaka. Naye bino byonna babikola nga tamedde Katonda alina enteekateeka ze. Kale nno nga bulijjo saagala Barris njala bategeeza nti buli Muganda alina gy'oli, mwewale empapula za Molibe ziri mu kuba mu Uganda n'ebitambula ku social media wepo naabo badde tebafa ku nsonga za Buganda kubanga bazifuddeko essaawa zino. Era neewunya nnyo bannabyabufuzi okubanga nabo tebafaayo wadde okwogera ku nsonga zonna ezigenda mu maaso ku Ssaabasajja Kabaka. Njya tutwala mu kisa guno okwebaza omukulembeze wange omulondo lwa Kyagulanyi Ssentamu nti wakulembeddemu ekisinde eky'okusabira Ssaabasajja Kabaka abenga Mukama amususa gy'ali. Naye bonna basigadde abeeyita bannabyabufuzi nti baagala Obuganda buli omu n'agawumbira naye nga tebalina kye basobola kukola okujjako okuwuwa obukanzu okujja ku mikolo egiba gibayitiddwako egitamanyiddwako na mawaitire. Sooka weewuunye lwaki essaawa zino Kawenkene ayita abasajja n'abazaana ba Kabaka mu tabamiruka wa Buganda olwaliwo ng'ate akimanyi nti omusajja yamuwa obuyinza ali mu mbeera mbi n'avaayo n'atuuza tabamiruka mu Butikkiro ng'ate alina okuggulawo n'okuggulawo tabamiruka ye Ssaabasajja Kabaka. Tugambe nti Obwakabaka Mayiga kati ya Kabaka nga bwali mwenna bannabyabufuzi bagawumbidde temusobola kuwandika kigambo kyonna kyogera ku Ssaabasajja. TV ziri mu Uganda musobola kwogera ku Ssaabasajja zikwala ku Ssaabasajja Kabaka. Radio station bannabyabufuzi abayimbi n'abantu mwenna n'essaawa zino buli omu avaayo atandise okwogera ku nsonga y'abalongo. Abalongo baaliwo era baalabikirako ku mawulire ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2017 kati bulanga Daily Monitor n'ebitongole bya gavumenti bivudde tani ko kuteeka ensonga zino ku media manya waliwo ekiyitawo. Wano si weetavu wa kwagala kumanya baani Ssaabasajja Kabaka baazadde, twagala kumanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buyimiridde butya. Ndi muluwumula naye buli kimu nkiraba era ekikozesa ka video kwano nga ndawo omutimbagano gukyankalanye basajja bali mu kukola diversion buli kimu kitaddemu diversion. Gw'owuunya essaawa zino ku myaka gye tubadde najo emyaka gye gibaddewo nga Ssaabasajja Kabaka ali ku nnamulondo. Lwaki bano bavaayo bateeka ebintu ku media ebitateekeddwa teeka na ku media? Era n'Obwakabaka bwa Buganda ne butasobola kuvaayo Obwakabaka nga Obwakabaka obukulembeze obuli emmengo bw'ekimpatira ne butasobola kuvaayo wadde omutaka omu ategeere eno n'atasobola kuvaayo kutandika kugamba nti kino kimukola kikyamu tekiteekeddwa kukola ssaawa zino empologoma erimbulwa obw'ekitalo ne buli omu agawumbi tasobola kuvaayo kwogera. Media Museveni nga bw'agisasula veeyo evuga ekintu kino erimu kivuga ku speed buli omu kati ali confused. Njagala tegeeza mwenna Baganda ne Bannayuganda embeera Ssaabasajja Kabaka tewoomya digobe
Bionemula social media, bionabi planning, ilazi waziko sanga diversion, ne okuja uchi yo kufuja na sabasajia kabaka alwa. Kumanga techitila kubeira uwa kuboneka, sabasajia kabaka obotala vika koo, mkugarao empaka, zedika ya Waganda na masaza. Nechino chaba deo, buli omwa atude, teri ayogera, kuga ensonga zona, buli mtu kuga, simanye ya roga Buganda, ya roga Abagani, ya roga wana Uganda, ndo zembuga ya chazo wanise waguru. Nenga uvunanizo wangu okubate geza, njana bate geza mwena, sinze mwogezi wa Buganda, wabula ndio mkubazukulu wa Buganda, walumi rinu ensonga. Kubanga fina tutugenda gawo umbila, tutugenda kusirika urumu, Buganda angabosa na utusirike. Nye unyana wangu tabatali Buganda, esawa zina wogila kusonga za Buganda, angabacha chancho uruwa balongu, wakuatako ludawa. Tue ensonga tuzimero wakubatu sirika, kubanga Buganda akafechi, kwa uwe ensonga zita yogira. Niyo nondia nga atadebi intuwa jayo gira jama ye masaganga akawaka sipimu urugubu urugubu nga yogira kumusogezi tako. Nze njabaga vichigambo chimu. Burigomula wanga simu ganda nga asaga ambiza owaba ako chako la kumutiba gane sawa zinu nga mbanyi sawa sanja kawaka limumberambi. Liye sanyo liyawe. Ngele watu ganti amaziga gende liye sanyo liya marembo. Nti ente rwewe funyo vuzivuneru wala maguja wa marembo efune sanyo kumange chimanyi ente wefa egenda kufuna ke gomba. Banobo naba sedekezi alajaba sewa jokota. Embeera Ssaabasajja Kabaka jibali mwesawa zimu. Iba wasubi na sanyo kutuwa lwa Kabaka no kutuwa la Uganda yona. Era mchimanyiti wa nabasajja missioni ya wendeni nyo jibalina. Nazani nukuru wango guwengo koze batekeza mwendaba ganda. Sigenda kubanga mfuna aniwa nengo guwanyo koze. Ulaba mfudeo jie mbatenga kazi jie nkuleka video kana katuno kasazo social media batekeza. Bionebe gina ma social media ezo diversion kubuza abuza bantu kubajja kumula wago kubuza Ssaabasajja Kabaka alwa. Kubanga yabali mengo mwendaba gabotikide. Tebasobola kuogera okujjako kuteeka program ezitakwatagana mu Embeera Ssaabasajja Kabaka ne bakola tamiruke sawa zino erisimanya kitabo kifulumye simanyi nabagereka azadde abalongo simanyi bichi ezo nebintu byaliwo bifananyi tubina lakwata twagala bisa ku social media era njagala bategeeza mu nabaganda nga nfundikira ensonga ezikwatagana n'abalambejja n'abalangira abazaliddwa Kabaka atudde ku ndamulondo zirina omuntu ow'ennono w'enkizo avayo na ategeza Buganda nti omulangira yazaliddwa oba omumbejja yazaliddwa sosi mpapula za mawulire oba social media ekyo kimenya mateeka kimenya n'obulombolombo n'ennono ate weewuunye bonna batudde mmenga baga nti bamanya ennono tekuli muntu yenna asobola kuvayo kwogera kigambo kino nti ekyakoleddwa kikyamuli omu asiise ne weewuunye si gye tulimu naye nga mwenna gye muli musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka Embeera esi nnungi tumusabire kubanga enteekateeka abatamanya ng'aba bossa wazino y'amaanyi nnyo n'okusiga fotolowooza. Kale amawulire agafulumye ebitambula ku social media n'abali mu kucyacyanca mubalekerwa kyacyanca kubanga buli muntu n'olunaku lwe n'essaawa ze. Ne mwena Abaganda Bannayuganda bagaliza Uganda n'abagaliza Buganda emirembe please musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka. Era mbasaba buli mwana social media platform ng'olina Facebook, olina Twitter, olina TikTok, olina omukutu gwonna gw'oliko. Please tukusaboteke esala esalira Ssaabasajja Kabaka. Bwe kiba kisoboka buli muntu yenna akoleyo ka video akampi ng'ayagaliza Ssaabasajja Kabaka okusukka obulungi Mukama amukingirize enkwe ezenge zimwetolodde n'abaagala okusanya Obwakabaka. Naye ate kino kye kisembayo nga nfundikira. Ekiri atabala kye kirina asigadde waka. Wasanya Charles Peter Mayiga Kawenke ne Ssaalongo Mulengejja. Ebikola byonna byokola ebyokusanyawo ku Kabaka. N'okusanya Obwakabaka bwa Buganda gw'ogenda kubeera wa. Ssebusiri bwa njoka ziruma nnyinizo ne bw'anaafa zigenda kudda wa. Kubanga akimanyi Museveni akukozesa okukola ebintu bino ne bw'awo n'okimalira okutuusa mission bw'oti bagenda kuba kujjawo. Era nkubuuza ku mulikodi z'abaana bonna abazzukulu bagenda kubeera wa. Onaawo kennyini onoonya w'oyita kudduka. Njagala kubuuza Yoseriti Bahabula otabusana mutano wa kale kinseri zetedde nsanga bisibe. Gw'olowooza bw'onoosanyawo Ssaabasajja Kabaka n'Abaganda bategeera. Nga Buganda ojeddiza ng'efuuka eggulu kwa bagenda okuteka nga kutongenda kufa oba olina okufa ng'abalala. Ekizibu kye mulina okutegera kwa Mungu wa nnyo era kutono weekuti. Buli lw'ogenda ku luzzi okukima amazzi n'otinkuula oba n'osiikuula amazzi. Kitegeeza n'amazzi g'ogenda otwala gagenda kubaamu obukyafu. Buganda emutudde ye Uganda. Mutinkuula Uganda, mutinkuula Obuganda n'ekinaava mu yebiraka mujja kiwulya. Okusirika kw'abantu si usiri waabwe. Goyinza okuloza nti basiri waabwe wawunika tebategera. Naye ekikutta obudde bwe kinaabuta. Tolaba nti osobi Baganda bakubajja e Rwanda e Burundi n'okubajja Kongo bayingiza Uganda buli lunaku olukya. Naye ekikutta obudde bwe kinaabuta Muganda wange. Ojja kudduka nga nabo gisi mufungize nga n'akapale k'omunda tukwambadde sina kindi naye nga tobajja kusanza nsanze. Kati gwali mu kutinkula Buganda ng'oyagala Ssaabasajja Kabaka afe. Mutwale ettaka. Mwesungu kutwala Uganda mbagamba okwetuyita okwekulira kabazzi kuguru kubanga singa embeera n'esukka ogw'omulamuzi tewajja kuba wabuuza munne nti owaayi wasuza otyo ova ludda wa oli ludda wa kubanga
mweche mwagala mulowoze mwechi planning abuchiri katonda inete katekezize eri Uganda leba na Uganda mukoze kwa amanyi nyo kutulugunya okuta okuwamba okola divayo nokubuza abasaba na Uganda basi bambwavu na ye chikutto budde bwekinabuta mwogerenga mubalata na ye sawa ya mweja okushirika sibu siru endigo okutambula nge kotose mutwe munnange tuloza anti jeberage batemanyi bemanyi bulungi nyo kale no munnange njagala kufundikira abategeza baganda mwena je muli wadde ndi mulu mulasobodde okola ka video kano ngasikatadde ku live mbategeze nti buli muntu wali ayongera kusabira Ssaabasajja Kabaka atikite bawuzaabuza echo kyebatadde ku dere monitor byonna agamawule gasasobodde government okutandika okola tekyuta diversion okubuzaabuza abantu kubanga ebintu bikadde nnyo abaana bakulu wali tubamanyi n'engeri gye bajjamu engeri gye bazaalibwamu ebbanga lye bamaze tuyimanyi bulungi lwakubatusiikira information tetwagala jogera okitegeera tukimanyi bulungi nnyo kati nze bwe najja nemba version yangi monte ogenda kuogera ki mubadde kuti mbawa ali kutushumira mugenda kuogera ki na version yangi atenga yintufu nenga tesagala jogera kubanga ebyo mu jute bitotulwa tubako ne bitwogera ne bitulekayo kafechi waloke tuita kafechi kati akafechi ako kesagala kuogera kake siyogera mpaka nego dere monitor ne mu 7 neka wenke ne sala kupita maigana na bafira wali mmengo mwegendeze nye bintu mukola magala kusanya Obuganda okusanya Ssaabasajja Kabaka nolulo lulangira lwonna n'Abaganda na jemba gambe kikutobudde kijjabuta bw'osibembwa mu nyumba okujja n'ogisibira okumala wiki nabanga teri ya mmere ne kakutanda n'ogiggulira tegenda kubuuza obagu mukama waayo obaani gwe kenyini gwe gwetandikirako mukama bankumi n'omwenna mbaagala nnyo.